Supreme Mufti Sheikh Slimani Kasirye Ndirangwa atangazza ku mbeera yakulira Dawe Kibuli Sheikh Nkunzatabate eyadusibwa mu ddoli ya Kikenda Muwongo ku Sande. Ndirangwa asinzidde mu kafubo kabadde mu ndabingala za Muzata ssaako ne Dr. Hasibu Kabyeta ku bomu ku bali ku ttiimu ejjanjaba Sheikh Nkunzatabate mu ddwaliro gy'ali ategeezanga embeera ya Muzata gy'ali mu kati mbwezzaamu amannyo okusinga bwe yali emabegako n'agamba ne mu kiseera kino ali mu kugobera ebiragiro by'abasawo. Okubategeeza nti Sheikh Nkunzatabate ali mu mbeera nnungi, ali mu mbeera nnungi. Mukosefu ng'omuntu bw'abeera omukosefu ate ng'alungamizibwa n'amateeka g'abasawo, ali mu mbeera nnungi singa bwe babyogera. Bw'atasambaza ebizibu ebiyitinga nti Nkunzatabate ali mu mbeera mbi, akubiriza ne bayimamu okwetoolola eggwanga, okubirizanga abasiraamu okwambala masiki, okuwala okusasana ku bulwadde bwa COVID-19. Ku mizikiti gyaffe ogamba nti istawu okwenkanankana nga bwe kibeera sunna, naye kaakati olwaleero tekikyasoboka, era toyomba olw'okuba bagambye nti wenkanyenkanye na munno nnasu ku nnasu. Ne batandika okubeera nga bamujjanjaba, naye nga ekibadde kirowoozebwa ku bulwadde obwakeberwa ne COVID yalimu, naye nga COVID teyali bulwadde obwazuulibwa mu bulwadde obwamukeberebwa. Ategeeza nti essaawa yonna waakusiibulwa oluvannyuma beegasse mu kusala ejjuma ekibuli nga yeetabiddwako ne gyewobusiraamu omulangira Kassimu Nakibinge. Okubuulira kulemeddwamu Sheikh Yusuf Mutimba nga yennyamidde olw'embeera yakyekubiira esusse mu ggwanga okuva mu bitongole ebikuuma ddembe ssaako n'okujigiriza bannansi naddala mu ddembe ly'obuntu. Asaba abakulu mu ggwanga okuba mu kifubo olw'ebigambo ebyobusagwa bye boogerera abavubuka. Ye Amir Umma Sheikh Muhammad Yunus Kamugo olaleero yeetaye mu kusala jjuma ku muzikiti e Nakasero, ono azinde bannabalala 8 ne bamusiba naye ne bayimbulwa nga buvunaanibwa omusango gw'okutaama Sheikh ssaako n'obutojo. Sheikh Kamugo olwaleero okusala yakeddekera abasiraamu n'akuutira okuwala enjawuka ne zikyabakuumidde emabega. Oneko kudda abantu abaviirako okusibwamu ayogedde ku nsonga ezikwatagana ku muzikiti gw'amasiginnulu ogwambibwa ab'e Kampala Mukadde n'avumirira eky'abasiraamu abaguwamba ate nga pulezidenti yagudiza abasiraamu. Ronald Kasasa ne Yuda Ndamya ne byakusakidde eggulu eino, Twawukedde TV.